Nzikiriza nsooke mbabuzeeko bantu bange mwebale kalaba mwebale kanyomerwa mwebale kubeerawo mu reviews zaffe ze tuteekayo buli kanaku ne twongera okwettaanya ensonga zino omulamwa oguli mu nsobeddwa ne tusobola okulaba ngeri ki omwana omuwala wenna ali eyo mwene embeera maama taata mwene embeera ne tulaba osobola bikwasaganya otya ebintu ebibanga biriwo ebiti mu makaago. Kanzikiriza nti muli bulungi era Mukama Katonda bakumye bulungi. Mu episode gye twasembyeyo okulaba twalabye ng'omuvubuka ono yatutte engatto za mwana muwala Becky zaali mu kunoonya kati era engeri gy'annyonnyoddemu ebintu bye tebikwatagana naye atutte omutango ogw'okumulaga nti nange nkunoonyezaako naye nga ye ekituufu ddala akimanyi engatto zaalazeewa. Wabula bw'atudde okumunyonyola amugambye nkubuulire omubbi atwala ekintu kyonna era Becky amugambye atwalamu ngatto zange n'amunyonyola nti omubbi atwala ekintu kyonna tuyinza okuba mujjukira okuyingira mu kisenge kino oyita mu ddiiro. Kakati ate amugamba oyinza okubeera omundi mu ddiiro omubbi n'ayingira ekisenge, oyinza okubeera mu kisenge omubbi n'ayingira mu ddiiro naye ng'engatto zaabadde mu kisenge temulaba wammanga byetabula atabula. Sebeki ngamba yali gusa amaaso kubanga omuvubuka ono wakubuuka bubuusi tewali kirala. Omwami ono mu mbeera eno gye yakulizaamu abaana be nga maama amaze okgenda oluvannyuma lw'emyaka 2 ne mukazi we omwami omukyala yagenda n'asigala n'abaana be mpaka bwe yafuna omukyala ttendo. Embeera eyabadde eggulo omwagirabye ng'omukyala yeekyanga ayasigala bagoba mwana muwala ono ewaka kubanga yalema okukwatagana naye yayagala omulemesa pulaani ze wano. Taata atudde mu nnaku y'ekitalo era tumulabyeko ng'eddoboozi liri so low nga liso down nga naye nnyini musajja atu yeebuuza mwana wange mugoba alagewa naye amugambye amuwaamu kabanga agendewa anti Alex oba anti Shivan. Anti Shivan yaleeta embeera eno yonna ey'okuteekamu olunkulumu bana abaana bavuume bakole ki buli kimu kye baagala bakole ewaka omukyala oyo asobole okulaba ng'avaawo engeri gy'amanyi ku mpisa ze zonna mukyala mubbi buli ddyo ly'ayingiramu abeera ayina kyabaza ayo kubanga naffe tukirabye wewaawo twali tugamba nti oba oliawo anaafumba oba oliawo anakyusa empisa kubanga gy'ogenda okoma okukula emyaka giweera naawe gikulekawo naawe ojja kaddiwa kugamba bw'ofuna w'ose tolinga naawe ose tolinge y'omukyala ekyo simanyi oba akiraba akyali kuba siteboni. Taata agambe muwala e munaku ennyingi afuluma agende naye nga naye takyagala. Muwala agambye ha taata kati nakoze ensobi taata amugambye twakoze ensobi wakoze kintu kituufu nnyo naye wagaana okwatagana ne maama wo tewali bimugambye ebigambo ebyakati kwegamba omwami ono nga bwe nabagambye basiika ku kutu nti n'obufumbo buno omwami yadde agamba nti tukole kidaala kitegeera abantu bajje batukuŋŋaanireko basanyuke yabigaanye kubanga akimanyi bangi bamumanyi yasazeewo okugamba mwami tukole bufumbo wa kkooti eyo gy'agenda okubbira omwami sinakindi n'okumuleka nga mumizizza omusu. Bye bino bye nabagambye abaana abaali kuyambye tebaliiwo obagobye ate nga n'omukyala gwewasize naye akubbye akusse kwegamba embeera eno bataata tweyongere ogyetegereza mukulu kibirige gy'ali mu kuzannyiramu obaoliyo ng'olina omukyala yakuwunzawunza wenna balina obukodyo bwabwe balina obukodyo bwabwe kubanga yabeera amanyi kiyajja okunona kyaluubirira ky'ova olaba afa banyo okuwangula emitima gy'abasajja. Kati okeera otya n'ogoba omwana wo gwewekuliza gwewezaalira gw'obadde olaga omukwano mu mbeera eyo nanga manyi daddy's daddy nga ne waba ayagala ka panti ka munda gy'anagamba dada I need this money olaba luuyi agaana ssente saa zino nga kitaba mugamba zonna zonna ayagala njazzikuwa njazzikuteerawo wabula kolayo kimu kwate kuba ogende zonna zinakulabirayo njazzikuwa amugambye sinona ssente yo n'emu gye neetaaga. Luwe mu busungu obungi atunuulidde taata embutuufu nga ddala ddala muwunze ddala ddala nga bamunoze taata akanyagamba omukyala amwetaaga yesu amwetaaga yesu okaddiye naye ekintu eky'okugoba omwana ewaka baali tudde ne bagonjoola ensonga. Luwe avuliddewo taata ye mu busungu n'agamba nedda nze sigenda kwata kuba okufuluma wano mu maka gano. Atudde n'abirowoozaamu era essimu evulugumye mu kimanyi gy'agikubira. Kuluna akubyeko ne wali extra tetumulanko nga yogana maama we naye kuluna akubye wa Uncle Alex gwamugamba ogenda ewa Uncle wa Aunt Shivan n'akubira ne maami we namugamba emyaka 2 gye wafumba ano n'osalawo tuleke emabega omukyala ali wano atubonyaabonya naye munnange y'embeera eyo omukyala
Yelui alabiddwako mu mbeera zonna nga tagezaako kwatagana na mukyala oyo naye era omukyala ze n'amusanga ku ssimu n'amugamba ndowooza kati obulayo kubira paapa mu kwematira okungi ennyo ng'alaba omusajja kati obwongo bwonna bulina. Lui leero kakyanga yeepampalika n'akola kibaaba leero bimusobedde naye katumusabire embeera eno ebeere ng'eterera eneeno omwana aliyo mu mbeera ya lubwe mu butuufu wetaaga kweddako ebintu emu entalo ezimu tulina zirwanira ku maviivi nze kyenyinza obbagamba entalo ezimu oluusi zibeera za ku maviivi kubanga bwo n'omuganda atugamba nti ezenkanankana n'ebisiki tezikola ki tezaakaawo obubbukano linaabubbuuka embeera eyo temalaawo gundi omuliro teguzikiza muliro olumu weefuulako omusiru naye nga gwe omugezi yeyo embeera gye nnyinza okugamba weefuulako omusiru naye nga gwe mugezi kano ka maama kaddeyiza akasalawo ogondera omukyala w'ewaka kazzeewo taata era mulaba embeera gy'atunuliramu awulira tebitegeera mugamba taata osazeewo bubi okugoba lubi nange wano waka mwetaagawo nga sisita wange mugamba tagenze agenda kubeerako just naye mu just oyo kiki ekigenda genda maaso ewaka just wiiki bbiri okiraba ng'omwezi omutono naye ebintu ebigenda maaso ewaka wano ono omukazi ebintu bye bipange byonna kye mbagamba tende ebintu bye bipange byonna era essaawa yonna ali ready okozesa muzeeyo ono ensobi ate naagimukozese nga obulamu bwa bumulekedde ebiseera ebisinga abasajja bagula obulamu mu bintu bino bye weekolerera kati ate abaana bo ababaddewo abaali bitutte nabo ng'omaze okubeggyako ofundikira n'ebiraamu obikyusizza deyiza akalambidde amugamba funa lwomu w'osonyiwera muganda wange ye alex olwamukubidde akasimu mukyala wabadde eno nga ye yeejaga asiimula waka aterezaawo hawusi wakamumanyi ba mikwano hawusi wakamumanyi omwami nga tava eri mbu wafunye emergency yabadde ku safaari naye ng'alina kijuujulu essaawa ena mugamba afunye emergency ngenda mukyala ono akaayanye n'amugamba naye ddala lwaki oyingira mu nsonga z'abantu abo bino ebintu ku kibiriga yabitandika yali anoonya akyafunye omukyala amuzaalidde n'abaana ate agenda ayenjeera ebbali tolaba nga ye wakankulira entalo mu maka ge kati ogamba nti ogenda kutaasa otaasa oyo omusajja omukulu amugamba ngenda kutaasa mwana ankubidde akasimu embeera erabike ng'eterera omwana oyo aleme kubeera mu bbanga bw'atyo kubanga essaawa eno gy'alimu ali mu state of confusion talina kyazzaako tamanyi ki tamanyi ki omukyala ono alex ndoza kati ali mu kuloza kibutya bwenaakimugamba butya bwenaayimirira mu maaso ne mugamba nti nyinayo omukazi alina naki alina n'omwana kubanga naye saawe naali mugamba yanonooza ki mukazi wattu abadde amanyi nti bagenda having a some time with a husband engeri gyakomyewo era byakaayanye mumanyi engeri gyayagala ennyo omwami we amugambye mbadde mmanyi tugenda kubeera ku babiri bw'ogenda yanguwayo kale n'otunuulira lui bimusobedde era abadde awo deyize najja n'amugamba muganda wange kiki obirabye otuuse n'okunyiza taata akugoba ewaka n'agamba dda ku mbeera eno wagaano gyesonyiwa entalo olwana nnyo ez'abakulu omusajja gwe mulumiriza ddala yali musajja we mulaba ng'ali musajja we wakita mwamugamba nti bw'ojja okufumbirwa toleeta abaŋŋanda zo wano like daisy engeri gya reasoningamu ate singa eya mukulu we erudde erumu waliwo ebintu by'osalawo ne weesonyiwa n'obitunuulira n'osalawo kale n'okola ky'olina okukola ng'omwana ebiseera ebimu entalo z'abantu abakulu abaana tetusaanye ziyingiramu oli channel media kwabadde mukwano ene episode 17 reviews katusuubire nti episode 18 nayo genda ginyumirwa ate na subscribing nkusaba subscribing mukama akunkuumire.